ndowooza baaweta bo balaba nga tebijja kusooka ne bakola ki so abo bajjako omusayi bali 25 kasabe poliisi etubulire ku 25 baani abayiseemu badde wano nana lutukola baloti naye tusomera abaayo badde wano. Sebo ne banyabo ngenda kusooka nsome listi ya poliisi n'owa gavumenti electoral board naye asome listi ye era njagisoma mu lufuutifuuti. Abanayagala ripooti mujjukire minisita bwe yagambye saa 9 kooti egenda kubanga eyanjula report abanayagala copies banazifunire. There is strong genetic evidence for the proposition that Paul John Kafero is the biological father of the following persons. 1. Kafero Benedicto. Gwe bayita Kafero Benedicto ajje wano. Number 2 on our list is Kafero Simon Peter. Kafero Simon Peter jangu. Number 3 on our list is Kafero Thomas. Next on our list is Nagawa Elizabeth. The government analytical laboratory will read what is on their list. From the government analytical laboratory. Omwala gwe bayita Nagawa Elizabeth aliwa naye ajje. The results from the analysis that we did at the government analytical laboratory. Muwulirize bulungi okuva mu laboratory ya gavumenti ey'Ewandegea gye muyita ey'Ewandegea. We strongly support the proposition that the late Paul Job Kafelo is the biological father of Nagawa Elizabeth. Kafelo Ben. Nagawa Elizabeth Ewandegea bagambye mwana wa Kafero. Kafero Ben bagambye mwana wa Kafero. Kafelo Simon Peter. Kafero Simon Peter. And Kafelo Thomas. And Kafero Thomas. Be bana bana. So out of 25 tujemu bana. Kale banange mbadde nsaba muteekane muteekane omukyala alina kyagamba muleete wano ayogere oba alina kyagamba muleete mwakazindala ayogere mwakazindala abuze ku bantu. Honorable, I really didn't have much to say. I was only grateful. Banange muwulirize omukyala alina kyayogera. Mbadde just musanyufu kubanga ebigambo bibadde bingi, Honorable, about my son. I'm not the real mother. I'm the aunt. Thank you very much, Honorable. We shall never forget you. You have been a great leader. Thank you so much. Thank you. Banange ngawe nabagamba you can join abaana bo. Ngawe nabagamba nti tujja kubeera balambulu kufumbye tukola byonna. Mwami Mugerwa banange musirikirireko. Mwami Mugerwa gwe muganda wa Kafero ne Noli nyabo soke muleke mutabula kwaya
So banange mbadde saba musooke muveewo mu abali wano mwena. Police clear those people. Did you go away? Mwena abakyala musooke mudde wabbali, njagala abaana ne ba anko baabwe ne basenga baabwe. So mwami Mugerwa, ebivudde mu musaayi byebyo, abaana ba Prince John Paul Kafeero beebo bali abaana bana. Wanabeerawo abaana abalala abagala obakebera. Data banka yaffe eyawano eya poliisi tusigaza endagabutonde w'omugenzi Kafeero, ate newandega tusigaza endagabutonde y'omugenzi Kafeero. Kuba nawulirako nga bagamba Gurunet naye agamba mwana wa Kafeero. Kati ne Gurunet naye akole ki? Wademba okujja. So njagala okubayozaayoza mmwe naye temuboola abaana mmwe musigale nga mubasapootinga gye bali, mukolere wamu naye nga mu abaana b'omugenzi. Emmali y'omugenzi nga bwe muli abaana mwekolemu omulimo, mulabe engeri gye mugenda okuddukanyamu estate ya taata wammwe, music, oba ayina ebibanja byayina byonna mubiddukanye mu mazima. Nga bwe muli abaana mwerondemu omukulembeze atya, oba mwena mubeere basigintole mu kampani y'omugenzi Kafeero. Mbakubiriza temutunda amaali y'omugenzi kubanga ye teyagitunda. Mukolere wamu ate muwe bakojja mmwe ne ba anko bammwe ne basenga bammwe, mubawe ekitiibwa. Bwe mba nga mwabasobyako nga mwabavuma, echansi yene y'okufukamira omugambe nti taata nsaba onsonyiwe. Owulidde? So ne basenga bammwe oba olina gwe wasobya mpaka zindala kalala. I need the other microphone. So njagala abaana basooke boogere, buli mwana muwe omukisa ayogere. Minisita neyanziza nnyo kubanga tutuuse ku kinyusi paka ku lunaku olwaleero. Bingi byogeddwa nnyo naye era mubadde musinga mutulaba tetwogera nnyo, ebigambo biba bitono. Ebibaddewo mu famire byo bibaddewo. Essaawa eno tugenda bikuba emabega, bingi nnyo tetukyatwala mu maaso okubanga ddala tugonjola ensonga zino. Kyembadde njagala okusaba mwami minisita nti nga bunkebedde wano owatali maama, in fact bamaama banjawulo, nze ne muganda wange ne bano, naffe mu bataata okuba nti ba Luganda, mbadde nsaba kitaffe Nenda akeberwe ne profile emakinge ne muganda we, awo naffe tukole ki? Akati mwana gwenjala kuwabula Nende tata wabwe nga tanafa omugenzi, tata wamwe Naganga jajja wamwe buli mwana we yamugabira emaali ye, ye tebali mwana abanja, ndowooza basenga kituufu. Buli omu alina ebyesi ekyo basenga, buli omu kumwe yafuna ye. Bawa akazindalo boogere. Senga buli muntu yafuna ebibye? Si bonna. Wangi? Si bonna. Ulira? Si bonna. Si bonna, lwaki